olwalero bw'otunuulira kati ekigende maaso mu FDC nga bw'otulazaawo tekiri mu FDC yoka kiri mu bukibiina ate nkuba eri uniform omanye ekizibu Uganda kye yafuna nga sinagenda awo yafuna president ngate wa intelligence mbonjogera intelligence abantu asinga bayinza obutakimanya no wa intelligence abanga wa CIA ngabula omuntu nga wa CIA obanga wa Mossad obanga wa KGB kakensa mukunonyereza mukuketa mukuketa abakesa abantu tebakola kuketa ko kabakola ne decisions egwanga kwelitambulira nenga sibana byabufuzi kati mu 7 ya gate ekintu ekyo najja kigata mu byobufuzi aba muzibu era gwe mupira gwakola ki gwatukubisa esawa ya lwalero botunulira ekintu kino kati golaba nti FDC ekubagana yo kanayo nga tusibu kiri ngange wali Gwoganti, lukwago, nina ndela mafabi, betu wala, kwa alaba kunguru. Nani yaba tuwala? Ni wali uo, eneme tako lachi, etalabika. Saka la mentu wali. Wachulide, wali uo arwano ulutalo ulu, gota laba. Ngaba tuwali ngaba tu, ngojano utakula kukutuku omu ntu, nobu kanoda saidiene, yobu achuka buati. Ala prosi ya hibi lidewa. Ne guapati olu yao. Na babulu ila lukuba prosedenge jitufu Evanzi ya musunye Prosesi ya musunye Kakati urwalero Nandala mafabi Bakubagana ne lukwago Chiza besiji Ne yani oli Amuri yati Amuri yati Betu ala Nenge jitufu Eyata kude kukutu Alimu state house Ato utawula badengolu na